Maaso awo tuze tulaba abayimbi waliwo bano oba babayita bano ababeera n'akazindaalo ku stage, ba MC, naye nga bayambadde mu ngeri etali nnungi, ate nga olaba ennyambala eyo. Yes, mu kivvulu ekyo mubeeramu ba adults bokka, kubanga abaana oluusi tebabaamu. Naye ekyo ekivvulu, vidiyo n'ebifaananyi ebiri awo bi ending up mu maaso g'abaana baffe. Abamu bali myaka 4, emyaka 5. Ebivvulu ebimu bino bibeera live ku TV. So nga tugamba nti ennyambala eyo n'enneeyisa eyo n'ebigambo ebimu abantu abamu bye baba bayisiza si birungi. Naye nze oba nga ffe nga poliisi tujja kukozesa obukodyo bungi okulaba nti twanukula ensonga zino. Ekisooka, abantu baffe abamu bano beetaaga kubuulirirwa, tutuule nabo, kubanga abamu bw'otuula nabo n'oyogera nabo bakyukamu. Naye bw'oba tokyuse, then awo etteeka nalyo ne likola ki? Ne lijjamu. Then waliwo n'abalala already betulaba batandise n'okukyuka. UCC yatuyamba nayo neeyongera ku ddoboozi, neraga nti n'amateeka tugenda kwongeramu ku maanyi. Era we twogerera nga poliisi tugenda kutambulira era ku biragiro ebyo byennyini, tumakinge sure nti tuprotectinga obuwangwa bwaffe. We tubadde tetunaba, kubanga madaamu waffe ono atubuulidde, waliwo ebivvulu ebimu bye tubadde tusanga nga naffe nga poliisi tubeerako, naye nga tetulina kye tukoze. Awo simanyi, naye tugenda kuteekamu ku maanyi tulabe nti ebintu ng'ebyo tebibeerawo again.